Andi bya Ruhanga w'emyaka 38 omutuuze we Kasubi wano mu Kampala yakwatibwa poliisi e Kasese nga kigambibwa nti ono abadde asoose okwenyigira mu bikolwa by'obumenyi bw'amateeka. Ono atwaliddwa ku poliisi mu divisioni Nyamwamba munisipaali y'e Kasese ng'asangiddwa ennamba puleeti 3. Bya Ruhanga akkiriza omusango ogumuguddwako n'ategeeza nti abadde asaba abantu ensimbi ezitakka 500,000 okuzibaddiza era nga bw'omala okuzimuwa ng'akulagirira bweri. Nanga afanga mazima bakabaza abasinga obwingi bona nkazi bagalula konka nkasese nakakora amatoki ibiri nkazi bagalula kazi kusukubira namwoleka nambero sigiro yawire namba nakwasetana ziteka simo basi nicunga zino namba tuziri zangu afanga nizabu nkazi bagalula ibiri nkazi bagalula. Okusinziira kwa kuli Bambege Kasese Peter Tindyebwa, abantu bangi babadde balwana n'amapolisi zaabwe kyokka nga zikwekebwa kumpi n'emmotoka weeri nga balekawo ennamba yaabwe y'essimu kw'onoosindika ensimbi alyoka agikuddize. Tindyebwa agamba nti bangi babadde benyigira mu muze guno wabula ng'ono ye akwatiddwa wakugulwako omusango gw'okulona emmotoka wamu n'okubba number plates. Has been using some of the spanners to move the number plates. So we are charging him with the malicious damage and theft of those number plates plus even the theft of money from people who had sent him money. And we are taking him to court soon. By this Friday he will appear for. That's the chief magistrate's call.